Wabadde okulomba dduwa ey'enjawulo mu maka g'omuweereza wa leediyo ya Kabaka eya Kyabbasa ajabu Kawenja aweereza pulogulaamu ya Bwakedde Mpulira omu ne pulogulaamu ya Kaliisoliiso w'ebyemizannyo. Edduwa eno yeetabiddwako bakulembeze mu ddiini y'obusiraamu nga bakulembeddwa Omulangira Kalifanika Kungulu akulira ddala Kasozi Ekibuli Sheikh Yasin Kiwawa n'abalala. Obwakabaka bwa Buganda bukiikiriddwa Omulangira David Kintu Wasajja. Bannabyabufuzi babadde bakulembeddwa Omusindi wa disitulikiti ya Wakiso Matyalo Angabwanika, Meya wa Shengera Town Council Matthias Walukaga, abakozi wa Radio Kyabbasa nga bakulembeddwa Abe Mchipi Nkaga, Medi Nsereko Sebuliba n'abalala. Babadde ayogerako eri abantu abeetabye mu dduwa eno. Omulangira Kalifanika Kungulu asaba kulembeza ku mitendera egy'enjawulo okulwanyisa abantu basanyaawo obutonde bw'ensi kubanga balabisa okuzaalira eggwanga lino akapasa. Bannaye njagala twongere okulaba nti obutonde bw'ensi eno twongera okubukuuma. Sebo chairman, ekintu ekyo nkulabye enfunda nnyingi ng'okyogerako naye nange njagala kwongera kuggumiza nti waakiri tulabe nti mu mwaka omuntu ali wano alisi osimbeyoko emiti egitakka wa kumi eyebeere challenge. Abantu muzimbye nnyo amayumba, factories, masomero, you name it, naye ndowooza nti emiti egyo gye mba musanzeewo bw'obanga olina kw'oggyeewo zaawo emiti ng'ebiri oba esatu. Omulangira mu ngeri y'emu asaba zadde okuyigiriza abaana eddiini nti engeri yokka ey'okulwanyisaamu emize emikyamu egiyeteddwa mu ggwanga. Abantu bano batandise okuleeta cultures ezitali zaffe wano mu Uganda. Ndowooza nti emize egyo gyonna gyonna abaana bano twongere okubasomesa ate n'okubakuza mu nkuza esinga okuba ennungi. Tewabangawo omuntu yenna ajja n'akubuzaabuza n'oleka okuweereza Obwakabaka. Mugenda kufuuka abagagga. Ate y'Omulangira David Kintu Wasajja mu kwogera kwe agambye nti okwebaza Katonda tekulina kukolebwa mu kiseera nga waliwo obwetaavu wabula kyandibadde kikolebwa buli lunaku. Katonda oyo akuyambye n'ossa dakiika emu, n'okisiza dakiika sawa namba, n'osisiza olunaku lulamba, n'osisiza emwaka mulamba, n'osisiza emyaka ataano, mba ndowooza nti yeetaaga kujjukira n'okwebaza. Era nga ndowooza kye kikolwa eky'obuntu bulamu obugunjufu omuntu yenna kye yandikoze. Ekikolwa ky'osookerako kukola ku makya kyandibadde kwebaza Katonda. Omulangira Wasajja yeebaza abakozi ba Radio Kyabbasa olw'obugumiikiriza babayolesa nga bakola emirimu gy'Obwakabaka, bw'atyo n'atendereza obuzira bw'abakozi ba Radio Kyabbasa abaliwo mu kiseera bwe yali ng'eggyiddwa ku mpewo kyokka ne batayugayuga. Naye nga bwe mmanyi bakulu abo twatobanga nabo ba media abo, naye abantu abo tulina okubeeyanza nti yadde radio baagiggala naye baasigala baagala Obwakabaka, baali bavumu, baalina emizi, ssente tezaabamalaamu. Wano mu disitulikiti ya Wakiso baroteriya ni bano bye bakoze ate byandikoleddwa pa bakanda omusolo biyitirivu nnyo. Kakati ako kakabonero akalaga nti musukkulumu. Abakozi ba Radio Kyabbasa nga bakulembeddwa Abe Mchipi Nkaga beebazza mukozi munnaabwe Abu Kawenja olw'okubeera omukozi ow'emizi era ow'ekyokulabirako. Kawenja tenasinga omwagalako. Kawenja ti bw'aba inooye banno yese bayese talimba, bw'aba talina kyatayagalaga nedda mukama wange kyo nedda kyo sijja kukikola. So obwo bwobadde obukozi bwa Kawenja mu mirimu gyaffe mu katemba mu radio gyonna ne tufunamu omukwano gwava mu mukwano ajja kugenda mu Luganda. Kawenja weebale si kyangu sente y'omusaala okukola kino. Sente y'omusaala okukola kino weetaga kunoonyerezaako. Iyo omujaguza Abu Kawenja yeebaza Obwakabaka olw'okumuleera obulungi okuva lwe yabwegattako. Nsanyuse nnyo aba bonna bonna abazze kubanga abalangira bombi okujja ate ekyo kimpadde obuvumu okwongera okukolera Obwakabaka n'amaanyi gange gonna kubanga abalangira bandaze nti banneesiga banninamu essuubi banjagala ate nange nina okufuba okulaba nti sibatiiririra.
Paul Siano Mchibi, BBS Telefaina, Ageesigika.